webalire ddala okuba nti okyakkiriza okutambula nange. Nze muzzukulu wa Kasujja Kalule Sulaiman, kale nno atambula nawe ebbanga lyonna. N'olwekyo katwegirisize wano ku KSO tukutuuseeko byonna bye weetaaga okuba nti omanya. Abange munneebalizangako abasajja ababa Eva Right Real Estate, kubanga beewaayo ne banteekamu ku nsimbi ne tusobola okuba nga tukutuusaako ensonga zino zonna nga bw'ozigoberera. Kale nno tulina okuba nga tubakkiriza mu byattaka bye basinga okuba nga bategeera. Kati ekyo ng'okikkiriza okutambula n'aba Eva Right, onsaasire nkutwaleko munda mu ggwanga lya Ukraine, kubanga ebyo ebyabwe aye tebinnaba kubanga biggwa, buli kaseera tuba muleebuleebu. Kikwatagana ne Ukraine okuva ng'ennaku z'omwezi 24 Feb omwaka ogwayita, tukyali mu ddoyiddoyi, kubanga abasajja buli kaseera baba n'essuubi bagenda tuwa ebyokulwanyisa tujja kukuba omulasa, kumbe ate omulasa gwe baagala okwetegekera ye ate abeeteekedde n'okusinga. Kale nno ky'ova olaba olutalo lwongedde okubanga lwekulula. Okwekululako olutalo kyekyo Putin amaze ebbanga ddene ng'akigamba abazungu abo nti ebyo nna bye mulerembuka nabyo mbumuwe Zelensky ebyokulwanyisa nkube mumuyamba buyambi kubanga amalawo abantu be, tewali kirala. Sifa ababa malawo ne Zelensky yamalawo abantu be, kubanga ffe kasamalo kubanga mutwerezeemu ne mutwekiikamu nti mulwanagale naffe tukuba bukubi buli kiramu. N'olwekyo mwebereremu ng'obudde bukyali, byebyo nno ku musajja omulasa nkutwala mu ddwaniro otegere kikyakoze olunaku olwaleero. Naye nga mugamba mutya abantu bange mwenna? Dawson Budingo ogamba otya? Mbuzeeko Cut the Banks, mumbuzeeko Shabba Ranks ogamba otya? Omusajja wange yafuuka Omungereza nga tagenderedde. Haji Nsumunda bine nnyo Jamiru omwazinyi we Landani, asaako ne mukwano gwange awo Haji Rashid Katoke, abo nabe i Landani. Haji Tami na Masimbi nawe nkakasa oli Landani. Haji Tinoluchofu n'omusanga Canada n'abantu baffe bangi amawanga ag'enjawulo. Haji Sebulibo ye ali mu ggwanga lya Japan n'abalala. Kakati tukiriziganye tumale okwolekera ku ggwanga mukwano gwange erya Ukraine okutunuulira eddwaniro nga bwe libadde akawungeezi k'olunaku luno. Abasajja kimanye nti kubadde kwekuba, era mu kwekuba oku Russia kyesobodde okubanga lwaki lyetuukako kwekulabanga ekubye ziri command post ez'amagye ag'eggwanga lya Ukraine ne bazisaanyizaawo ddala. Kino kibadde luddawa nja kutwala mu bitundu ebya Krasnylimani tumale okubanga twekenneenya twetegereze ensonga masonga mukwano gwange nga bwe zikyatambudde okuvaako side wali eri mu ddwaniro, naye nga gye muli bulungi bwe kiba kyekyo katulumbe. Amawulire ge tufuna okuvaako mu ggwanga lya Ukraine katutandikire mu kitundu eky'e Krasnylimani. Eno batubulidde nti mu ssaawa ezivuddeko emabega abajasi ba Zelensky 208 bano munnange tebawonye. Russia efiriddwa abajasi ba 509 wakati mu kukubagana okw'omutawaana okubaddeyo, era nga batubulidde nti omuwendo guno ogw'amagye ga Zelensky okutuukira ddala eyo mu 208 kigoberedde endeega omusajja omulasi z'awanise mu bbanga n'agoberezaako ne budrone obwetabbo ne bitandika okubanga bwe bityo bisasira amasasi mu basajja bakulu bano abeggyere eggwanga erya Ukraine. Wabaddewo command post munnange matwala ag'eggwanga lya Ukraine, ng'eno command post ebadde ya kibinja ekyokutaano Fifth Assault Brigade. Eyo command post abagagga balasa bamaze okubanga bagisaanyizaawo ddala. Ekirundi bakita Krasnoye, eyo gye basoboledde okubanga bakola omulimu ogwo ogw'okulaba basajja bakulu lwakiri nga basaanyaawo mukwano gwange eyo gye tuyise posti ey'abasajja b'eggwanga erya Ukraine. Abasajja bakulu tebakomye ku nsonga eyo, bano beeyongedde okubanga balaga obusungu obwannamaddala mu lutalo luno. Olwo mu matwale agamanyiddwa nga ag'ekupi ya nsike naye tuwulira ensisagge mukwano gwange etabadde ya bulijjo. Eno nno batugamba ekibinja ky'amagye ga Russia ekya Western Battle Group kye kikoze active operation nga beeyambisa endeege mu bbanga ebikompola ne balyoka batwalaganya ennumba z'amagye ga Ukraine zibadde za mirundi esatu. Ennumba zino zibadde zikulembeddwamu ekibinja ekya 43rd n'ekyatanamu 57th ezo mechanized brigades zibadde zitandise okubanga ziwanika mukwano gwange ebikola mu kitundu ekimanyiddwa nga ekya Ivanovka ekya Sinkovka ebitundu jjabisanga Kalikevo. Amagye ag'eggwanga
eggwanga erya Ukraine mu kitundu kino bategeezezza bafiiriddwa emmotoka bbiri Amagye combat vehicles bbiri zisigadde mu ttale. Babadde ne pickup trucks ezibaddeko nazo emmundu bbiri awamu ne gezivodika motorized artillery system naye abasajja basobodde okubanga bagisaanyawo. Bwe tumala okuddako mu matwale age Chris Nailimani ekibinja ekyenkaaga mu ebisatu ekyamagye ag'eggwanga erya Ukraine ekyo nakyo bakitutte nabugye simu fungize oluvannyuma lwa coordinated operations ezikoleddwa amagye aga Russia aga battle group center okutwalaganya abasajja ba Zelensky. Ennyonyi z'omusajja ow'eggwanga la Russia zikoze airstrikes ez'omutawaana ddala naye bikompulanga nabyo kwobigobereza olwo ne batuuka okubanga basalako ekitundu ekya Cherovo neya Debrova ebyo bye bitundu jja bisanga mu kifo ekya Luhansk. Eyo najjukira nti Russia yebadde egezaako okulaba nti etwalaganya amagye gano ag'eggwanga erya Ukraine okugamaliramu ddala amaanyi ku bikwekweto bye gabadde gakola. Abasajja tebakomye ku ekyo basobodde okubanga bakoseza nnyo munnange amagye ag'eggwanga erya Ukraine naddala ekibinja eky'ekinaana mu ekimu eight first air bomb air mobile brigade bagikubidde mu matwale agalinanye Belogorovka era mu kitundu ekya Luhansk. Kati n'abasajja batugamba nti ewabadde tabu ey'amaanyi ddala era mba n'abasirikale betwogeddeko ebiri mu ekinaana ab'eggwanga lya Ukraine abasinga ekyekitundu mukama Katonda gy'abageredde nebabirange zifumbi waabwe zivuunikiddwa. Kale no tubadde tukyaliawo laba bwe tugenza ate okwongera okutunuulira embeera bw'ebaddeko n'ebitundu ebirala eby'eggwanga erya Ukraine wali eri eby'eddwaniro. Southern Battle Group ey'amagye ag'eggwanga lya Russia nga yeeyambisa endege mu bbanga ssaako n'ebikompola ku ttaka bano basobodde okubanga bakoze ennumba ezikoseza ekibinja ky'amagye ga Zelensky ekyabirimu ebina naye ekyenda mu ebisatu mechanized brigades okulina n'ebitundu gamba nga Kuridumovka Kilischeyevka mu matwale agesaidi eyo. Abasajja nga bakyakubaganira ebitundu bino Russia evuddeyo n'egamba tegenda kuwera okujjako ng'emaze okubanga esendekereza amagye gano ag'eggwanga erya Ukraine n'egatwala n'egafubutula okuvaako mu bitundu bino byonna Omurussia bye yawamba. So ng'ate ne bw'otwa ku ludda lwa Ukraine obagamba Omurussia tetugenda muwa kaseera kalungi konna kino kyatukoze kimala bumazi efujjo lyatukozeko n'atutira abaffe n'atulumya n'atukosa n'atutira emmaali yonna tetuyinza naffe kubanga tumuleka bulesi. Ky'ova olaba nti mu kukuba kati emmondo buli omu tagyekubyakubya tewali kwekubyakubya mmondo. Abasajja njala nkutegeeze nti bakikola na mutima ne basobola ne bagamba nti kati ye bwe zinaggwawo emmondo w'amasasi we ganaatuggwako ebyo tunaabirawo oluvannyuma katumale okubanga tukola omulimu ogusinga okubanga makula. Ekibinja ekyataano mu omunaana ekyamagye ag'eggwanga mukwano gwange erya Ukraine ekyo nayo kifaafaganye n'abarasha mu kitundu ekya Ogoledali n'ekye Pavlovka ebyo bisanga mu kitundu ekye Donetsk. Ekibinja ky'amagye ga Ukraine ekya 12 Territorial Defense Brigade eno naye okubaganye n'abarasha mu bitundu ga Pritinoye waliri mu matwale age Zaporizizhya. Russia eneyongedde okubanga bw'eti ekakasizza naye egamba nti bw'otuuka okutunuulira ebitundu gamba nga Zaporizizhya kizibu nnyo Ukraine okutandika okubanga yeerimba nti eneefuna akalikonda konna keeyinza okuyitiramu okukosa amagye gano ag'eggwanga erya Russia. Russia yewanye ne defense line gye bayongedde okubanga batondawo gye bayise yettabu era gye bayise ey'omutawaana nga Zelensky ne bw'aba afa talina wonna wayinza kuyitira kubanga bw'atyo n'abachallenginga. Weebale nnyo okukkiriza okuba nti otambudde nange Lutimbiro KSO mukama Katonda akukuume.